Ngumanyi sitera nnyo kwagala kunyumya ku nsambi yabavu ng'ate waliwo gyeva. Emyaka gwe 38 gigenda kuwerana nga Jeno Museveni afuga. Abantu abamu ne mulowooza n'okulowooza nti mugezi nnyo nnyo nnyo. Naye naawe waali badde mugezi nga yeggwaatudde awo emyaka egyo gyenjogedde. Kuba otandika okulengera abantu b'ofuga ng'olaba ng'obugologozi. Kano kanyeenyako oti ne kagira bwe kati. Eno sayidi n'epunguka bweti. Bano n'obagira bw'oti bano ne bagira bwe bati. Abo mbategedde obuzibu bwabwe. Baalonda omukulembeze alina amabanja amangi. Kasita onoonyika wano ku babanja. Ng'afa otookerera ng'ajja okukima ekisawo kya ssente. Bano mbategedde baalonda omukulembeze mulwadde. Essaawa yonna obulwadde bugenda kunyinyitira. Bw'anaalaba ng'agenda kufa agenda kwegayirira. Essaawa yonna mukyala wajja kujja wano kunsaba tubawe ssente. Yeye nfuga kati gye yasigaza. Ate oba ekiseera kituuka bano b'ofuga bano ne batuuka nga be bakulwanirira ng'ate ggwe abataddeko effuga bbi ng'era balaba oyo abagamba nti bannange wabeerewo ekikyuka ng'omulabe. Era nze nkubuulira erimu ku makubo amangu ag'okufugamu abantu kwe kubalowoozesa nti bali mirembe nga naye tebalina kye balina. Yasooka bba watulo. Actually yatandikira ku bakadde kyokka aba abakadde abo kuba banditegeera ddi batwetondere ffe nti bannange twawuddisibwa. Abakadde b'omu ggwanga lino gye yasookera naddala ab'eruweero n'ebitundu ebirala n'abagamba nti bannange nzize omusajja yabbye obululu bwa dipi munyambeko tubulwanirire enfuga ennungi ejja omusajja mubbi omusajja mutemu n'ebiringa ebyo. Ne bamuwa enkoko, ne bamuwa ente, ne bamuwa muwogo waabwe, abaana baabwe, enju zaabwe, ebiki byonna n'abikozesa. Ajje mu buyinza, naye tebaali tebamanyi nti kino kye bazimba, ate nabo basirise bagaanye okutwetondera. Okuggyako abatono, Haji Rubyayi wamuwulira. Yagamba, tubalimbye ebbanga eriwera. Kati ebibiina by'obufuzi tebisobola kukola ng'omuntu omu akyayagala obuyinza emyaka egyo gyonna ate nga naye bw'ata muli mu kirowoozo ky'agamba oboolyawo abaana bange be banaakikwatamu abakoddomi abaana eyo embeera eyo Haji Nyoni naye nga yo FDC gye twogerako. Mbimanyi era mbyogera lwakuba abantu abamu tebamanyi kulonda. Omanyi waliwo enjawulo wakati wa Haji wali otuddeko mu lectures. Si bwe guli? Lecture bw'abanga naye nawe watuulamuko n'olyoka otandika okulecture. Lecture bw'aba afalaasira tubiyita omufalaasizi mu Luganda lecture. Bw'aba afalaasira gwe kiriku ggwe okulondamu ebirungi musajja by'aba ayogedde kuba bw'akubuuza ekibuuzo oluvannyuma ng'ebibuuzo bizza oteekwa okufuna ebyoddamu. Nze nange bwe mba njogera nnyine wano ebigambo bye njogera ddala nga biwaana Jeno Museveni ekyokulabiramu. Yes, Jeno Museveni ye yayigiriza eggwanga lino nti omuntu asobola okujja ng'alinga omulungi naye nga muwuddiza. Ekyo kikulu nnyo bw'oba ng'otudde wansi n'ofumiitiriza ku bigambo bya Jeno Museveni n'obufuzi bwe osobola bulungi okuyiga ekyo era bw'otali kiyiga oliba osubiddwa omuyigira ku Jeno Museveni. Omuntu ne yeefuula ng'omulungi ne yeegonza n'olaba ng'ebirungi bijja bingi naye ng'amazima gennyini mu buddiisa. Ekyo kikulu okubanga osobola ekyo twakiyiga. Omusajja eyajja ng'atambula nkumpi nga talina teyeetaaga bakuumi kuba nakugamba twali wano naawe nti Jeno Museveni olumu bwe yali atambula ng'ava sayidi ennamirembe ng'akkirira ayita awo ku bbaasi z'Abaganda yayagala okusitula omutwe aguyise mu mmotoka waggulu awuubire ku bantu omu ku bayambi be n'amugamba nti bajja kukulasa essasi. Namubuuza nti nga balindasa nabyani. Kati olwaleero we twogerera Jeno Museveni atambulira mu bulabirwamu kati yabyani ky'ekibuuzo ky'engozi. Gwe obeera tusobola kukiyigirako ekyo nti mu kirugonda majja
bebino njia kuzi. Ebi hapo biyigi deko, umani kampuni ni nebwa kumsiru silunga yokele, nzima kampuni bola baba silunga ba inembozi ya vivanyumia. Abagezi ne batula ku mabbali ne bawuliriza abasibu era abagezi bagenda okuvaawo nga bayize ebintu bingi nfofolo nga babiyiga mu lunyumya lw'abasirusiru kati ate ebikolwa bya Gen. Museveni kafulumu bunyeekera n'obukulembeze bwe nga tatadde bunyeekera n'olaba n'engeri gy'addukanyamu obukulembeze bwe bwonna ne baani balonda kati nga bw'olaba bwe yaakalonda abamuwa amagezi b'olaba n'olaba ennonda bw'otwesobola kuyigirako nti ddala ddala omuntu asobola okugyamu abo b'obadde tolowooza nti nno balina ebintu eby'omugaso nga naye ddala mwalengere omugaso n'oba ng'olina abantu abasanyusa katugambe nga bana nga bonna bakuwa amagezi gamba nti oli omusajja oli alina owa malaasi bebeku nedagamba omusajja oli bamwita bukyamaani ng'olina katalini kusaasira ng'olina fuulu figa kati ng'oyongeddeko ne kenzo nga bonna bava mu ya kusanyusa abantu abo omusajja ono n'akulaga nti abantu abo amagezi gaabwe nfofoolo olina okunuuna ku nsulo ezo osobole okutambuza obulungi eggwanga osobole okuyigiramu bw'oba nga oli muntu mugezi. Oyo Kanso Nalukoola ayogera ku nsonga za Gen. Yoweri Kaguta Museveni nti abamuvumirira mbu talina kyagasizza ggwanga balimba. Gen. Yoweri Kaguta Museveni asomesezza eggwanga ebintu bingi nnyo nti atuyigirizza nti osobola okubeera omugezi naye n'ofuuka omusiru mu kagenderere. Osobola okubeera omukulembeze w'eggwanga ne weegobako abagezi bonna n'osembeza abasiru abeereere. Ng'akijja kuwa ekizampo eriwo olwaliyo nti wa presidential advisor bonna yasaze okulonda bannabitone be bali ku lusegere lwe. Naye gw'obuuza ebbaluwa ya P7 n'agikuwa oyaba munnamukisa nnyo. Abasinga obungi bayinza kuba nga tebatuuka na mu P4. Okuggyako yalabye nti abagezi bano aba profesa baani bayinza okuba nga be bawabye eggwanga Uganda n'asalawo okulonda ababuyabuya babeere ba presidential advisors be. Nti ekyo bw'oba tokiyigiddemu oba toliyiga. Byebimu ku bye tuyigidde ku mwami Museveni nti osobola okukwata eggwanga eri abantu abagezi n'obafuula ababuyabuya. Osobola okufuga bannayuganda ng'obakenenula bukenenuzi buli ka bugagga k'eggwanga ng'okakenenudde okatutte. Neno laga bannayuganda nti ate eggwanga weetambula bwe lirina okubeera kubanga waleeta emirembe, waleeta otulo. Ekyo atakiyigidde mulembe gwa Museveni onookiyigira mugwani. Ebyo ebirungi by'osobola okwogera ku mwami Museveni kubanga bangi badde bagamba nti omwogerako bibi byereere naye nayo n'ebirungi ebyo byayigiriza eggwanga. Ebyo bigambo bya Kanso Nalukoola. Abakadde b'omu ggwanga lino gye yasookera naddala ab'eruweero n'ebitundu ebirala n'abagamba nti bannange nzize omusajja yabbye obululu bwa DP munyambeko tubulwanire enfuga ennungi ejja omusajja mubbi omusajja mutemu n'ebiringa ebyo ne bamuwa enkoko ne bamuwa ente ne bamuwa muwogo waabwe abaana baabwe enju zaabwe ebiki byonna n'abikozesa ajje mu buyinza naye tibali tebamanyi nti kino kye bazimba ate nabo basirise bagaanye okutwetondera okugyako abatono. Haji Rubyayi wamuwulira yagamba tubalimbye ebbanga eriwera kati ebibiina by'obufuzi tebisobola kukola ng'omuntu omu akyayagala obuyinza emyaka egyo gyonna ate nga naye bw'ata muli mu kirowoozo kyagamba oboolyawo abaana bange be banaakikwatamu abakoddomi abaana aba eyo embeera eyo haji nyomi naye nga yo FDC gye tuwogerako. Mbimanyi era mbyogera lwakuba abantu abamu tebamanyi kulonda. Omanyi waliwo enjawulo wakati wa Haji wali otuddeko mu lecture. Si bwe guli? Lecture bw'abanga naye nawe watuulamuko n'olyoka otandika okulecture. Lecture bw'aba afalaasira omuntu bwitwa omufalaasizi mu Luganda lecture bw'aba afalaasira
Wechiri kugwa kulonda mwebi runji msajja biyaba ayogede. Kubagwa kubuzo yechibuzo, mwanyumange wibuzo vizote kukufunia biyodamu. Nzindange mwimbanyo gira njinewa ni vigabu biyo gira dadanga biwana jeno msebe. Echo kulabi damu. Yes! Jeno mseveni yeya ikilize kuangali. Nchomutu asokolo kujangali ngomu runji na yenga mwudisa.